tufune mali mu bukyamu ayagala tukifune mu bulungi n'atugana ne mutuuka ku ddaala abasinga ne bakozesa olwaleero ebyokugenda mubalamuzi bafunama emaali abana bakozesa polisi bakozesa bajje najja nagamba awo njagalawo n'omugamba asituuna n'agamba kale badde muwadde omukisa ogusooka omuwulire sente z'oyagala naye kale tunaalaba waite emyezi ebiri omwezi nkulu ng'amagye geegeetoolodde ettaka nekiwo n'ennyumba nga bagikoonye ngakate n'opaalira wange kkooti zize alina baloyi abalungi n'abasirikale abalina gwe misikiini musajja wae tokubangako n'akasaala okate kukakuba tokakwatanga nako n'ekiyenje kikulema okutta n'abaana be babagobye mu masomero tebakyasobola kusoma tikogende ebaka bukamba ogambe allah astagfirullah ngoloze nti no allona gwanaakusomi wange ebyo bakyakolimira so allah alitugaanye okufuna emaali mu makubo amatyamu n'atugamba ne tutuuka n'okukwata ekkubo erigenda mubulamuzi okubeera nti no tulya emaali y'abantu bil ithmi wa antum taalamun mu bukyamu nga te namumanyi omuntu amanya nti ebyettaka si lyange omuntu amanya nti zino sente si zange era abamu bakumi ba buyondo